Hi everyone, abalabi ba Mutindo TV. Tumaniriza ku show ya fenu with the girl child. Elanga myo girl Ben Bridge. I'm here with the beautiful ladies and one handsome gentleman. Mgeni wa foro na koralelo. Hi everyone, I'm Kathy. Hello, I'm Bruce. Yeah, nze Matias. Elanga nesi menyo kubera ku Mutindo TV no mulama wa koralelo bwendo kogera ko gamba nti omulama gwa leero ogugamba nti biki ebisomooza abaana abawala ku ssomero na biki ebibaleetera okusomoozebwa mu ssomero ssaako n'engeri gye tuyinza okuyambamu abaana abawala. Alright, omukulu Matthias, nyawo tukwaniriza ku show yaffe olunaku olwaleero era nange nesinyo basanga iye yitibwa the girl child yogera ku mwana omuwala eyogera nnyo ku baana abawala n'abavubuka si bawala bokka. Era nange nesimye nnyo n'omulamwa gwa mugu mulese gwe tugenda okwogerako olwaleero era nga kansuubira nti gwatambula bulungi olwaleero. Gujja tambula bulungi nga w'oli nalaffe wetuli. Kakati ebisomooza abaana abawala nze yebbali gye mpita mpulira comments z'abazadde bulenzilenzi bwebityo okyogerako ki ku nsonga y'abalenzi? Kati nze kye njogerako ku nsonga y'abalenzi n'abalenzi mutunenye kitono. Abalenzi si ffe tuleetera mmwe. Okimanyi nti bw'okwana omwana omuwala ajja luzinga focus mu class olwa ebigambo biwamuwanye naye kenyininyininyini kiva gy'ali okukkiriza oba okugaana kubamba si mukasemukasi lwaki oba ngamba lwaki oba ngamba anti n'ekibaleetera okwagala abalenzi asobola okuva ewaka nga yagamye muzadde we njagala kino muzadde n'amugamba naye era omuwala ogumiikiriza waliwo okubanga omuzadde yagambye sirina sente naye ayogere mu ngeri amutulekoomwanakankubulire ku nsonga ya sente ensonga ya sente njagala nkuba enaffe abalenzi ffe nyinyini just kwepankantoza bwepansi naye sente osobola okigumiikiriza kuba nkimanyi omuntu osobola obeerawo nga tolina lwaki oba ogira mu kiti mwotabya lwaki oba ogira mu kiti mwotabya kati mande nkubuuza kulu Matthias I'm just asking osuubira kituufu omulenzi okwana omwana omuwala nga bali ku ssomero ku mulenzi nga nze kyemmanyi kituufu nze omulenzi okwanakikyamuddalalwaki omulenzi kino kigambo obugambo kyengendo obuveerinzi gyenkola ki nkugambye kati kiveeri ggwe ate nammwe mumulina otusheepinga olw'ensonga nti singa nkukwana n'ogaana naye nga nenkwana nono n'agaana nenkwana nono n'agaana kitegeeza nze kenyininyini ngenda agambye kitegeeza ebyomukwana okola ki anti kati ekyo kikuleetera gwe kenyininyini okusetolinga n'ogamba njagala nkubuulire n'ekirala ekisinga otuleetera abalenzi okukwana nti omwana omuwala bw'oveera ekyamazima ng'oyambadde sikati kati ekuma eno mu maviivi gw'onsuubira nze kukola ki mugenda ne mugamba ng'obaana bawala mumbala obugoye obumpi simanyamu mutwetera okukemebwa lwaki gye babutunda lwaki gye babutunda tembagamba mulekera abo bukola abaana bawala anti kati kankubuulire essaawa eno ensi kwetambulira omuyembe gijja gikyuka kati gwakyuka ne gujja nga kwambalanga bwe mwambala obudde mukulumandi byonna tubyogedde musobola okwesonyiwa abaana abawala ne bakonsentratinga mu kilaasi tusobola okwesonyiwa abaana abawala nga nabo bakikola okugeza nga bakyusiza mu nyambala enyambala togyogerako nnyo kiri awo kuba nti incase like omusomesa yaze mu kilaasi nga yambadde indecent way tosobola kugamba nti mada naye era nga bw'okola ku mwana omuwala mini engeri gye wakontrolingamu ku ticha is the same way you'd have controlled yourself ku mwana omuwala ku ticha osobola okwekontrolinga ne ku mwana omuwala osobola kukwata omwana omuwala omuteeke mu kifaananyi kya ticha olabe wotekontrolmuleetedde abaana abawala okuva ku ssomerosokolabe kale tusooke tuveeko ku ssomero waliwo omuwala gwe nasanga atravelinga from school to home ye naye yayi omanyi panyapanya ezo bwezityo bwezityo naye nga panya gy'akozesa emulwisaawo tuuka ewaka oba is it
Mpavu, yeah? Na nabuza, wow, wachi tatuwa iteri. Tino, wali ya balezi banji, bana nsumbua. Echo na chosu vila na chote sumbuza. Wachi msumbua abana. Abalezi mfuse nsonga kubisumbu abana. Wala. Nebisele bisi. Mwinele. Omwana mwana abanga waka. No ita wako boda. Kana kukama konti ya yaga lazachi. Bode mutuza kusuma nebo watu ukareti na nyonyoro msumesa. Ntumasta, ninevi ankutemu na imu korusi. Omuyambi omututeko na yobu ziwe mwine abalezi. Uwe msabi waka namba waka kuma omukubo omuitako nga ataya kala kumonyati. Mwine omuzegulo, mamulile. Mwine omuzegulo. Mkusanga omuwala hizo banga yes, muwade kusomero musibyo mwineo mwinyumiza mtutemu kozechi. Atuko okude waka. Okwata saidi ndala, kwata saidi ndala. Oyagala omuwele kela, gato mpele kela. Nga mwu komiti chigala wika wina mwusomero. Awa wabake na chuzo. Agamba mkambi, agena gamba. Tuonja ganda, ate nkuswaza. Wewale nyoko inje. Ate nyo chinyeleza wawala. Kwa inje yojarisi, yekubie. Kwenso nganti. Wekubie weka. Omwano omwala. Soko wole ke. Omwano omwala. Ya. Bwemanga nakwana, niwekukwana na onzikiriza. Nesi kuwele kila nechukuruma. Chitegeza na olivoro kudimuchi. Nye mchima nyinti. Abanda abawala. Olumu ebisomoza vya tuina fetu viere. Tila hau. Ebisomoza ebi musoke mupea. Ukubisomoza ebi tali balenzi. Esoka. Bago vya kusomero that school fees. Omani to use. Bikumbula vya oli ayamba de. Ake nesu ngenda langa tuchari yao. Na hawa imbi wakoza chama nyokono na hawa. Hawa imbi. Ogenda kuvero la video mpa imba. Ogravente. Olabe aspect da na nyamba za kwoyi chekya shiba kwigamba ogenda belanga mutima muri kadima ye muchungo kamenda nkechagala mfana ne chagala mfana no muyingi aka kwoyo kwoyo ne pakoza notamanya notamanya ati atolile bujali ko asabe kutana kola chito na jitu ko ndi nsi designer nyingi chemba gambi etikati atengati ngojeka abalenzi wabula ebisomoze ebibu kale woli kwa babileta abazadde babileta abasomesa mainira abalenzi mwe musingo bileta naye ne ebisomoze ebichansinze high percentage with the girls fetu bileta how osake de muzadde otaina sente why can't you tolerate that condition no gumire yebera no manya ti mama bwanafuna kasente obale manyira bridge baba yepulo kula sokola sanga omuntu nga atambula okame igundi naye gala doro rugoye Noga mamuza deonja gala orugoye bweru. Tina kugamba sina sente. Kubila chitaolo. Waluwa lechino. Na yaga umrenzi kwa ina. Kwa geno gama. Katinja gala katisoko leke. Soko leke. Waha soko leke. Wala baba sate. Baina enengeli. Ayinzo kuwa sente. Noga mama njaga shunazi kuwa. No chukula. Kwa iti ameka kanko chukula angula. Nagamba na kule chino. Na tene chila la wakati. No mrenzi. No mrenzi. No mrenzi. Ruku gulire chintu. No mchia. Kugambe bulikasera nga chukula bamu. Gabayo. Na yaba wala rasite mwesu ni wabale. Wajala ni mwesu nga kukuli desu na inga ya gala namba yeyo kwa yebe ya msu. Nanti chembuza. Aba wala rasite mwe amba. Rasite mwe amba. Rasite mwe amba. Saki manji kisi anga mena kula nyanyi. Pule la bayo. Prosi, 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 prosi. Ogena kukiriza yesimu. Na yesimu egena kumalake mirembe. Egena kukudistractinga. Evokete somo uza. Anti ngokamba muna ganti. Wakubange ni pizza kena loza. Yeyo. Kati ukwe wale yon stress. Wakubalenzi. Naku wabalenzo ukwe wala stress za mwala. Mwakubwa wala. Mutuleke. Mutuleke. Mwakubwa wala. Mwina chilichimu. Abazade jituba. Fena. Nchi omzade wasuko kufuga. Ogenda kwa galono nyeleze chichichamfugire. Mwena ngelezo unga ya abazade. Na abazade na wabalesi. Bako se chama nyoko nunawa na wawebe. Seriously. Naliko mwotu aliko ku outreach ya babubuka. Na ye. Omwala nga yeyisa disgustingly, yeyisa njijichi, waka mama mfugiriza nyo. So, wefunye kweno time wevake waka. Kankoleche na chenja gala. Kemumani siba mani nyo. Namu abazade mulekira ufugiriza nyo wana. Kankoleche yala. Oizo kwebuza. Oizo kwebuza. Luwacho mwano omwala. Oluzi manjo bata na alwa mkubo. Matias. Agenda tima nyanti. Wenzile wakabu enti. Agenda kungamba. Sida mkuruma, sida mkutambule. Mishonga kwezi. Matias, waleo cheke ndiriza konto omwano. Echechaba na mawala yusevisi. Omwano omwala gubafuga. Ayono ni kama angu. Atima na awana kamugerezo omwana. Na kama nte wafeba mpwa kichimu. Noluzi mzade rata ina senti. Kwa mlimu awana sikina ganti. Buliso ya mzade weyenga. Zote zingana. Uinzo lava holinga ina senti. Nga uchimuacha. No kama ne mama. Zini nakola achimu kama kutuka. Olibu liruwa katukeze pati. Ni mtuko olibu lipate vila yunga. Aleta rugo yulala. Nenga kukubila mrugo yulala.
omuzadde tayina tayina ate n'ekyabamuzadde okubinkiriza sokugamba wenaafuna ngenda kugulira olugoye lw'oyagala n'abaana obuzibu otulina abaana abala tetugumiikiza ebyamanguaganye okwewanikaokulaga abaana abawala ebiseera ebisinga obungi jasanga omuwala nga tayagala mulenzi wa levo ye lwaki akimanyi talina ki talina ssenteomanyi lwaki abaana abawala ebisinga tebagala balenzi bebasoma nabo kuba ogenda beera mu kiraasi oluusi musoma naye ngaebirowoozo bikuli bigambo kibyeyagambye kyobaa omulenzi ne baba okwana omuwala mu kiraasi tolina tuula naye ati abawala ebiseera ebisinga nze kyenkugambye kizibu nnyo newoba oli mukiraasi era okiraba omuwala okwagala omulenzi wa levo ye osangamu batini era abo obaosangamu leero owa levo ye naawe oba omulaba ekikolabe alya nnusu bibiri bulenke nanti anywa kikumi mazzi kati then olweggulo nusu bitaano olunaku oba ogenda kujjawo ezinaliisa omuwala munange mafiasa nti njagala sindi naye nga naye anoonyezaagenda kaana okuwa nga talina ate gogambe anti maama ate katituluse musaawo envanyuma ate kati aneefuulidde abawala tulina ekiabawala ebiseera ebisinga bakwane babaoutsidernaye omwana omuwalaabalenzitwagazakirabayo mutwagaza nenedda tusooke tusomerezinga ekintu ndaba ensonga satu eziri wano ensonga eziretera ebisoomooza ebyo bazadde bawala balenzi zensonga zendabawo abazadde batya kufugiriza baana ate kutuwa bintu bisusse nga beerabidde nti bajja tuuka nga tebalina sente ate tugambe nti kanonyeeko ebbala n'abalenzi mutukwana nnyo mususse ate nga temulina gye mutulazamaias togenda kumpasa toyinza kuamulekera okwagala balenzi kuba omulenzi ne bwanaakuwa sente muzadde we zatakuwa aba akulimba olumala okufunisa olubuto lwawape tuzaala mu desemba si mu julayisaagala kumanya kyekiviirako wabula lwaki mukwana abaana abawalamutwagaza kale labayo tetubagalako sente tubagalako keya kale tubagalako kumala budde mutwagazakiensonga eyo kyenyinza okugamba ekireetera abalinza okwana nekya temwekwasa butonde bwa katonda katonda teyalagirako okwana mu primary mu secondary ebyo biri ku campus mutwagazaki nze ngamba nti tubagazaako kino eno tongamba nekya kati kankubuuli nga bwe nkugambye nti nekya tosobola kirwana kubangatusoma batusomesa nti ogenda mu adolescence stage kati stage era ne bwoba osoma era bagamba nzibu nnyo okubuuka okitegeeraolwanaoti stage eyo terimu kalungi nakamu olwana n'ogyewaosobola okulwana nga mutuyamanyi nekiriwo n'abaana abawala kuba tulina ensonga zetugeramu era ez'ekikyala omwana omuwala bwomanyira nti ntansi ogenda mu nsonga z'ekikyala kuba bakubuulirira ne bagamba bw'okola kino omanye ekikola kiomwana omuwala yina bw'aba yakava mu nsonga talina kwegatta na mulenzi weeroba otumanyi omuwala ogenda ebiseera ebisinga baala mukimanyi omulenzi kasitafumisa olubuto bakwegaekyolubutoogenzewala ebiseera ebisinga nga kize kyemanyi ku balenzi kiri kimu era abawala bonna abanda besaawa zino omulenzi that point olina kyonzijukiza ndeesa ebirabo ekikopo kiri awo bina ebikopo by'olukumi lukumi tebibanyo bya bayinoto then netedala ekirabo nga kiri rapt kirabo kikyotwala
Ntwala chikopo kubamba. Ntwala chikopo, ntwala chilabo. Ntwala chili packet. Echili packet. Mugamba abo wala leba kuna mababa sikiriza. Naye lwacho no, okimanye ti omwale yeumbieko oba wegomba nyola be kukisambi chi. Naye atera katira bayo manya bayo. Chinene chili open, buli omwachi laba laba abachikwatira bachikwatira. Naye chine chili wrapped chiba chicho weka. Mande, it's not about wearing singo ye. Singo. Tuwe kwa sanyongo ye. Singo, naye chamazima katika kubulile chindu chachi. Mhm. Tiwogenda kuduka. No sanga baka tugamenti omugati wale migati je bateka mu box. Yeah. Oja kutunula ko gambe ah. Okusinza ati guno ngula byeko. Mhm. Gumusikiriza oshegera. Tigira kule bero ko. Ogenda kwezo. No, labayo ate waku bya jinjo manyi bati. Labayo nizo kugo. Asasi agambe the wrapped gift ja kwa. Ati bami gati kwa mawu wrapped gift mukwana. Yacha twala se chidi wrapped. Otwala chini rap tu, labe chia chini munda. Tomanyi golo diari. Alisi tuka yonga waliyo kateri ovehu. Excuse me, kwa example. Omwana omwalo rumugama ku, ante wana bala waina yes. Nemo amu, nemo amu mchina no mkama. Sibo nna, sibo nna. Ba, aba singa, aba singa mungu. Nena mwa wala mtu suwazabuli kamu yes. Aba, nama leza wata ambula pili bitano na ye yes. Atika mkuhuli ya kukua wanezi. Atika Lawai plus. Awali zetu sisi singa. Chemani, kwa inza kuwa na mwala wiki. Na yesi na baku mwala mtu wa gazachi. Chetu wa gaza na gambi nature. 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 Okay. Nature ze. Mwala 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 sisi tazi kujia mchi. Musa. Ni wadema kuga manti mwande ndi mwaradi. Basa vya sente kwezi. Gwamu siru lo woza. Tuwa zeku mwanda manti ndi mwaradi. Rachoma ugendo kuteka kwa sente. Chila kovonja kwa. Matika nasi yasi. Matias. Sina nakira kumate mwana asa wa sente. Ya. Omposi nga zine sawo ibangi na zimu. Luachi. Singa nagano kusimuwa. Tene hake nakubwa njiga. Soko ulirizo. So racho ya gana. Soko ulirizo. Ofiru achi we njiga. Ofiru achi. Ofiru achi. Kena uzalamu mwana. Matias. Matias. Nito genda kumpasi. Ishu jenja gara mtu wanga zaachi. Uze ngambabu gani tu bagara kwa mviri za mwe. Ezo zonja zisa lako mzibawe mtu veku. Ngasikuli indie. Ngasikuli indie. Singa 98%. Ya okay. Bawa wagala sex. Bawa wagala sex. Ya. Acha wala cha kunonya. Singa kwa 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 kwa. Chesite na gambi iti. Okay. Ezo singo mrenzi kasa. I'm sorry. Ate. Chini wa no mrenzi. I'm sorry to ask. According to you wa unja gazaachi. Kugwe gwe. Kwa mrenzi. Ya, ni open, ni open. Omrenzi ya napasa kuwana. Sometimes za valenzi bakuwana hawa wala. Nebo hatu kwa muka amanti njagara kumpa. Kumwana haka masinda wakweroza. Mrenzi kakamba hatu wa ukande. Nebo kutegela. Yes, yes. Manti yonaba, rachi wa manjiru hachi mankuma. Esile chole chinatuko wako. Ye wacho wote. Ye Matias, no, Matias, listen. Listen. Are you ready to face the circumstances, to face the like negative effects? Is never more sexy. It's okay, Dala. Mugenda ne mugamba busimanyanga kondo. Mwazika waneno mukwanu gwa fekondo myamwabikira munda ne mwaffectinga nabana. Are you ready to give that? Penage, acha tonyumia, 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 tonyumia. Oli redo kulabirira omwana. Matias ochaita mama u mama. I'm very sure. Omulenzi ye nanga achaita mama we mama. Toina tenyamba. Toina. Matias watio kumiso omwana oruto ku eje ejoli. Kasi ngaba kuyita tata. Matias kwati ngwa muwalo yo no oruto re. Aye kati kubyonna. Muganya kwe kwaza stefu zala mujja. Sino kenda mwega. Sino mtamadi omwana mukumiso oruto. Ukose sawa zini zumba miyete dani bazadde ba ela ushege nozo ulira ne ate kati akubuya bazadde balele sisi chimali chimachi wesi babu sense bazadde by the way walwa yanimiza ko story nti walwa omuzadde ngai yasindi ku mwana namugamba nti genda bonozala gubagali bonozala nzinja kola chi nzinja bala omwana oyo bomutadde mu ekintu etu manya kumanya abate soko labe bazadde batini nyu ate ne chidala oyo yakulimba. Ebyaddala omuzadde ne waba step mama wo. Sisubira nti nabayo abafuba sente nabayo. Bwona ofuna olubuto sente zinaba tezijalabika kuba oyo omulenzi gwe muwamukomyeko. Ne waba alumirirwa sente tasobola kusindika ofuna olubuto. Wayakyegezezaako omulenzi nakwana nakulaga nti ayina sente. Naye omulenzi kasita agamba nti ne njagala onzaalire. Bwona nzaalire nti omanyi batulimba bwona nzaalire angenda kuwa ekibanja abikoze bitya. Nero amaze okukumisa olubuto lumayanja ate nabe kye batamanyi bo kye batamanyi bwoba bwamala ofuna olubuto
omulenzi ayina right okudda okusomero nasoma ate gwekyobatewerabira nti ebyo byonna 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 ebyokulayinga sex nakukiriza omulenzi nabiki gwobyereetera gwe omwana omuwalamatias lwaki temubeeramu na mutima ogwo gulumiriro kale tusome kunjagala tubeerewo naye at least ningaamu for the right timenasobobeera n'omwana omuwala nemweyagala kubaagenda okugamba nti njagala sente nawe kenyini bweyagazuma nebeera nayeera kibawo ekiseera nemwagala okweyinga ki nayeobuziwa bulenzi omulenzi amuwala akugamba sinayagala muzadde wange yagamba kino nekino bwenaku kingoza muzadde nze siina muzadde wange anti nanti mulooza bazadde bamubaaenziwiire abalenzi mumuyina kino omumanyi okugamba nze bwotanjagala sinaye ngenda kwekola kino ngenda kwekola kino basika obudeere lino omukwatako nomugamba nti kankuto bakambe kweyengere mukuwe muleke yette abawala balina omutima munafuomugamba kwettaka kazikaiolola sentubiro yette olwange omutima guwerayo ddala nagamba ab'ennaku zino nga babanda labayo abaolabiraku zino kyembamanyiko balina omutima omugu bambi sentubiro sekate yette olwokubanzesawa zino wetuliwa waliwo omwana omuwala akyasobola genda natukira omulenzi namugamba mukwagalaate kati kusawa zino bebakyasinzaye naawe oswala nemafiasi nembeera naawe okumala emyaka ngeegi nga sikusabye ku kikumi kyo sikugambye nti obangulira simu obalugwe nengamba muzadde wange muzadde wange nagamba gumiikiza nenina nagoa naye nga nkwagala naye nga tomuwulire kintu nakino naye abalenzi ogenze noyogera eyo point okimanyi nti nawe akkiriza oba oswala mathias oba musajja gwolina okwana size ti ŋŋaanamukwano ne ku ssomero gyebiri ne ku community gyebiri abaana benaku tebakyaabalenzi bagenda ne banyirira bisheshe nawebaoswaaolibulenzikatiyogerabayo waliwo omulenzi yaŋŋamba kale kannemeddeko nenkawa chance nemugamba gweoli musiro bakwana bukwana mukannemeddeko nenkawa chance abamu bagabanaye pasa enaku omuswala kati sokolireyo eyengeri y'omuwala okwana omulenzi kitwale nti omuwala yarepinze omulenzi omuwala yaoba okwana ono nayo kiobudde obwo gwoba ofudde omulenzi yonaaaaa naye aba akulindidde mu kkoona ekyamazima nga bwe nabagambye ti ebiseera ebisinga obungi omulenzi kasitakwana kyaba ayagala 100% ebeera 6
Chitegeza no muwala na ye kati wana no muwala wa beri na wana meaning that ya gala muwala kendo kwana omulenzi nga ya gala sexual intercourse chuka okay nga muga mako mkwano okay tuve kwa mbalenzi nga vale ava wala tuwa tuwa gala mkuteke musente nga mkula wabade wansi nga nga mkuteke musente no kwa hawe nga semu obo kuhani kendo kaniliza kwa mbalenzi ya nga mbalenzi ba usiwe muli mkutate musente nga kato tusefsa omazofu na kukuli dengo yenkwambazi za umazo toka kwa high level basi na wewe yafuna boyfriend yomulala bali bache yagala nono naye nayenda atume yayenda naye kano kasoja kafune kajiraja akola che hajele kabeni muna kosa atufa ebiba oyo si uwo nga muli tumaliriza aka omulenzi naye omulenzi ayenda kala kaleza message sebo tata nakula byo yindo omulala ndozo ono kubusiru baba wala ukacho boye ndola njagala nkubulire chintu wali wena bayine ndo na friend zimela mboyo baba Baba, wana wako nja. Baba, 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 masemi. Sopala, oyo segirinya, wana wa tata, uwe jini. Ushegea. Wa tata wa segirinya, wana wa tata wa. Ano, nina wenda, laba, eh? Omwala ya kukamba. Nchize, njagala gundi, sija mwagira linya, kukwa mwumanyi. Yaka njagala gundi. Koza sa pe, njagala pe. No. Ya gamba njagala gundi. Nenga gundi ayagala omuti omwala omulala. Kati ateze bwenajja nga simanyi ndibyange. Nenga beko gundi no gundi akuita kumbe simanyi kwe kirumanze. Bwijo manyi amukwana nenga yeye kwanina. Kati omuwala toyina kaba nga kwe kwani domu. Zo da wait a bit. Mujaba mulideko. Mulideko. Okwana wachi. Anti mbamu ye gomba we gomba wacho oli mwana muwala jola tobera ya chisi na mwana mwana oli sukali baina kunonya baina kunonya munonya jola ka choka era we sente be gamba bana bala pinga sente de bosura na mwana yes sente me tosoma na 1 million messi asitame ne kaja mpoi kunonya ka chisi eh olaba olaba anti just ye bayo million ya mumu latri ayinzo funa million ezo Epangisa grade Jesus. Esina yomiliyoni. Tewera bila chichimu. Mchasa chetulimu obudde bu. Tewera bila nchi abawala bebasingo obunji ku balenzi. Yeah. Kacho na budala he kwanira abaye khoze isi. Abaye. No. Mucha neda semo. Nawe at least njakwagala at the right time moina bakazi basatu. Nange negate ko mbere wate naye sija kwagala musomero kinanzija kumulamu atende Joseph seriously relationships masomero masao tubera mu regrets zokka tubera mu kwegisa it's okay to be a person laba yo togenda kwagala mulenzi from senior 1 okaka senti munatu ka senior 6 nga muli mwenda okakale mutuka mu future kale kasaja katuke gombere wa nima mureke mulinde mu future wagadde tokwemalizamu tukoyagala wachi anti abala buziwe baina abala buziwe baina mwezi olumugamba anti I love you abatana kama ako I love you ni daddy wange eh daddy wange na izo mtwalaga daddy ashe by the way nemba barojo ku daddy
amanyo kumanyiza. Bridget, I love you. I love you too, daddy. Tuwamanyiza amanya. Omulunji, wita omulunji wange. Omulunji mkutumindeko. Omulunji. Chete geza. Ze, my first time, Reverend Weyangamba, I love you. I realized that I love you from boys is meaningless because even my dad can tell me that he loves me. Even my dad can call me sweetheart. Even my dad can call me honey, my love, anything. So even though you come with 1,000 words, sweet words, my heart will not. I will be normal because I'm used at I love you. I'm used at honey. Narimanira from my dad. And everything. So, abawala bonna obwobugamba ate buleme tutwala nti ekyantwala yali alilove you kya zimbumanyire kati munoonyeeyo ku bigambo ebira atilisi jangu ngamba I hate you ngamba nga I hate you I love yes. Yes. I love yes. I love yes. Wanegomba coach ne wayogeza nakwegomba coach ko kabina chitegeza wekana gwako ojabo ncha ajabo wala bise ya benzi abo wala bise ya food bise bana wala chikwegomba kempisazo empisa wezinagonda empisa tezitera kugwa wabula bine bintu ebiri kizi kuri le mkwano ziko unyizo kujja ziko onze bichanje sima bezange zezale mera yo kubere Ben, zanga tazichi ukazimelela yombi. Bully, nsobola okubera onkwana kumanze nini fujezi yoneje kusomera yonna. Roza baba gabe bilabo nze kubasokowa. Ben yosoka kumkwana, osoka kama nno yomwala. Oyisoka kama yenno omwala. Sisobola mukwana kube yenna wabera kusomero bwaduka bakola chi. Na ye obuzibu ali osoka mukwana nakukiriza. Naye mulimu abana atamanyira kutula na atene munyimimbo atete nyenye gundi gundi sima ya atete dompa gundi dompa gundi kwa kwa kanina akatu akanyuma mubigambo bya mugenda ninaga buntu obunuma bunene wa manga okwanya mwana nakukirizo kirizo kiriza chi mando olya nusu bibili break bibili lunch o regular chikumi mazi nera nawe nadi nawe All in all, tujja kusaidia abazadde okugamba obusembayo ku bazadde. Nze abazadde mbakutira ekintu kimu. Abazadde mutufuga nnyo, mainly omwana omuwala. Abazadde mutufuga omwana omuwala. Kati nze era nze ne Mutindo TV, the best online TV.